olugendo olumutwala okutalaga disitulikiti y'e Buvuma Robert Kyagulanyi Ssentamu nga pulezidenti wa NUP alutandiseko ku ssaawa 3 ez'okumakya era zigenza okubeera 5 ng'atuuse ku kyalo Nakawuma ekiri okumpi n'omwalo gw'Ekiyindi era abawagizi okuyita mu kitundu kyabwe babadde bakitegeddeko era bamwaniriza mu ssanyu eritagambika. Wano batandise okumutikira ku mmotoka ye olwo nga bamwolekera okumutuusa ku mwalo gw'Ekiyindi ogusangibwa mu disitulikiti y'e Buvuma abadde agenda okulimira ekidyeri ekibadde kigenda okumwongerayo mu disitulikiti y'e Buvuma. Ekidyeri kya MVPAM kibadde bulindala okumutwala kyokka obutawukanako ne bwe yali agenda e Kalangala ne leero poliisi emugoberedde mu bungi okubadde n'amagye so nga n'ebimotoka bijjafanga ebiteekebwamu abantu ababeera bamaze okukwatibwa nabyo poliisi ebitisse ku kidyeri. Olugendo lw'e Buvuma tulutandiseko nga zoolekera okubeera ssaawa 5 ez'okumakya. Bw'abadde anaatera okutuuka e Buvuma tutandise okulengera abawagizi babadduka emisinde okugenda we basobola okumulengerera obulungi. Abawagizi babategedde essaawa akwatuukira nabo babadde batuuse dda ku mwalo gw'Ekirongo. Olugendo olumujja ku mwalo gw'Ekiyindi okutuuka ku gw'Ekirongo mu Buvuma lubadde lwa dakiika 3 era olutuuse n'awanika bendera y'eggwanga ng'asinziira ku kidyeri waggulu. Abawagizi be ne babula okufa essanyu. Abayo olw'okuba mulimu gwabwe gwa kuvuba wabaddewo omusajja akutte ekyennyanja ng'afukamidde era Kyagulanyi olubadde okulinnya ekigere kye ku ttaka ly'e Buvuma n'akimukwasa wakati mu ssanyu okuva eri bannabuvuma. Awo watandikidde okutalaga disitulikiti y'e Buvuma kyokka ky'essaagala weerabidde okuba nti Buvuma ssaza ddamba ery'obwakabaka bwa Buganda. Disitulikiti eno y'e Buvuma erina ebizinga 52 wabula ng'ekisinga obunene n'okubaako abantu abangi kyo kiyitibwa Buvuma wabula amakubo gonna agatuuka mu kabuga ka disitulikiti eno poliisi egataddemu abasirikale nga temukkiriza kugendayo. Gyayise agenza awulira ku bawagizi be basanze ku luguudo nga baagala okumulabako. Asoose kugendako mu maka g'omubaka omukyala akiikirira disitulikiti y'e Buvuma Susan Nakaziba Mugabe agasangibwa ku kyalo Majjo n'aggulawo woofiisi y'ekibiina eya disitulikiti eno. Omubaka Nakaziba agamba omulimu omukulu mu disitulikiti eno gwe gw'okuvuba kyokka nakwo gavumenti yakuyingirira ng'abaayo kati beeryankuta. Abavubi baffe batulugunyiziddwa ebbanga ddene nga bayiganyizibwa amagye nga bakubwa nga bagibwako ebintu byabwe ate abamu n'obulamu bufiiriddwa ku lw'embeera y'amagye nga batulugunya ku mazzi. Ate era ng'omubaka palamenti omukyala nze mbanyumirwa nnyo ti bizinesi yonna eyimiriza abantu mu kitundu ebeereko n'amateeka agakifuga oba abantu ge bagoberera mu kukola bizinesi. Naye ng'omubaka palamenti omukyala bwe nagenda mu palamenti twayisa etteeka ly'ebyobuvubi the Fisheries and Aquaculture Act naye etteeka eryo bikyanga libeera assented to regulations kyaganye okufuluma. Kizinga Kasalipi wabadde agenda okukuba olukuŋŋaana era abadde anaatera okutuuka n'asanga abawagizi be nga bali mu ssanyu bamulindiridde. Kikulu nnyo Sabonaleko ate president jagala okukutegeeza Katonda alina amafuta ag'enjawulo g'akutaddeko. Katonda alina amasannyalaze ag'enjawulo g'akutaddeko. Abakulembeze mu disitulikiti y'e Buvuma bakakafu nti obuwanguzi NUP bugirimu 5. Mupere Gadio Pondo akalulu kubanga disitulikiti y'e Buvuma agimanyi bulungi ate nange abeebuyuka abali wano mumpa akalulu kuba ssentebe disitulikiti zino 2 ez'abalongo ababiri Buyukwe ne Buvuma tuzitwale bulungi. Tubasaasira okuba nga tumwena amazzi ga kunywa amayonjo. Tubasaasira amagye ku mazzi agabakuwatatadde. Tubasaasira ekibba ky'ettaka. Tubasaasira amalwaliro agatali mu malagala.
Kyagulanyi Olukuta Omuzindaalo asoose kubalaga kyalinawo mu kuyimba. Bw'abadde ayogerako eri abantu b'e Buvuma abagumiza nti bw'anaakwata obuyinza bw'eggwanga baakuddayo ku nnyanja bakakalabya emirimu gyabwe. Kati baganda bange mwe muli balunnyanja nga nze mpangalira busaabala ebiseera ebisinga era ebizibu bye mulina ku nnyanja bannayuganda bonna bye balina baatandika mpola mpola ne bawutwala ennuuni ne bagamba ennuuni kaakati temukyaziinako buyinza ne badda ku byennyanja kati ennyanja yonna temugiinako buyinza. Ennyanja bagiwamba abaana baffe bangi babadimye mu nnyanja babasse. Teyambye kutumbula mbeera ya bulamu bw'abantu. Tuli ku kizinga kino naye bizinga mu nsi ezaffe ebizikibwako mu nsi ezaakulaakulana kiba kya bugagga. Eno ennyanja kya bugagga, eno ennyanja bugagga, naye lwaki mu abantu abagibeerako mbeera baavu nga temusobola na kubeera n'amazzi ga taapu gabona bitundu byonna, ng'amalwaliro gammwe mafu, ng'abaana bammwe tebasoma mu nsoma temulowooza esaanidde. Ndi wano okubategeeza nti ebyo byonna tusobola bikyusa era tugenda bikyusa. Ng'esigadde ennaku 18 zokka okutuuka kulonda, Kyagulanyi akubiriza abantu b'e Buvuma okwongera amaanyi mu kuwenja akalulu wamu n'okukubiriza bannaabwe okuvaayo okulonda. Olunaku olw'enkya lwakulumalako ng'atalaga disitulikiti y'Empigi. Ronald Kitanda, BBS Telefayina, wano mu bizinga by'e Buvuma.